Don't forget to subscribe. Olima tekswabi dako. Kakati mikwano jangeli rumbalete de eddagala libayita ekitonto. Ngenda kubolera emigaso gya ekitonto oba bali tokimanyi kakana owulirize. Ekisooka ddala ekitonto gwatannakyalira nsiko oba atannasika nfuli ekitonto kisika enfuli. Ekitonto kiwonya ekigalanga. Kiwonya awusaazi, kinyiga amabwa mu lubuto. Kiyambako kuba talina bwagazi, gw'oba tolina bwagazi, oba nga tolina feelings, funa ekitonto ofumbe onywe amazzi ago agavudde mu kitonto. Era ekitonto mukwano kyoza mu lubuto, gw'oyagala okwoza mu lubuto, funa ekitonto ofumbe onywe amazzi agavudde mu kitonto. Okitegeera mukwano. Ate naawe omukyala ali olubuto naye nga lutera okukulumirira lumirira, funa ekitonto ofumbe onywe amazzi ago obone ku bulumi obwo. Okitegeera. Ate naawe alina kabootongo oba asumbuyizibwa kabootongo, nywa fumba onywe ekitonto. Kati mikwano gyange mwebale kumpuliriza. Don't forget to subscribe. Olema tekusubwa biddako. Mubeere bulungi, mweraba.